zebampita wandira samu ndina kawa mukatali tuli ku business yebitabo tibitambude bo byene okutwaliza wamu iranga bumanyi buli jwa bana ngabada kusomero bagula ebitabo tunda kutandikira ku bay chi paka ku bay chi lukumu bitano ekyo bitano paka ukasamba ebitano bidoni chiwe funya mole mugo bingi ngachi bya tasobola kogera ku kyano naye nga bingi Menyera mwe bitano tano ebyo kumpimpi. Nga boda nevuga boda yange weri. Kwe bitu. Kale bizu kyo yasanga muri muguna. Transportation. Transport iyo kwa. Ekirimu nga ekizibu ekyamaanyi. Kaka kyoga buli naku okolera wano oba lwa kuba nti ka season kabaana kudda ku masomero kwa kusalawo kudda ku bbala. Ee lwa kuba ka season kabaana. Naye sitera beera wa. Nenkyanja beera mbuya. Amagezi gempa obuvuka bona abali ebweru. Buli omulimu gwakuteko agutekemu amaanyi akitwale nti ensonga nkulu ajafuna mukyayagala.